Kakati yo gavumenti okuyita mu ministry ey'ebyobulamu etongozza ekifo ekyokwekenneenya endwadde ezitagenda kw'ossa n'ezirumba eggwanga nga teryeteeseteese. Ekifo kino kituumiddwa Regional Public Health Emergency Operations Center era nga kiteereddwa ku Mubende Regional Referral Hospital nga kyakulondoola districts eziwerera ddala 8 mu nsonga ez'ebyobulamu. Ekifo kino ekitumiddwa Regional Public Health Emergency Operations Center kiteereddwa Mubende ku Regional Referral Hospital era nga kyakulondoola district okuli Kiboga, Kyankwanzi, Mubende, Kasanda, Mityana, Luwero, Nakaseke, Kwosa ne Nakasongola. Regional Referral Hospital eyo eragira ama districts gano gonna omusatu region eno yeyambako districts ezi n'obuheresi sente obutono obwa wansi na district hospitals obanga Ebola oba Marburg Mpox oba measles oba cholera so obulwadde ng'obwo buleetera epidemics mu ggwanga wano ekifo kino kijja kubeera nga kituyamba nnyo. Okusinziira ku atwala ebyobujjanjabi ebyolukale mu ministry y'ebyobulamu Dr. Henry Mwebesa agamba nti ekifo kino kyakuyambako okutuukirwako amangu ddala singa wabaawo obulwadde obubaluseewo. Tujjukira nga twali ne Ebola wano twamala weeks 3 nga tutategeera nga buli obulwadde obwo naye kati ekyo tikiyinza kubeerawo kati. Majwara Robert okuva mu Beira, Uganda abayambye okulaba ng'ekifo kino kizimbibwa akyogeddeko bw'ati. Ekifo nga kino kituyamba fenna fenna abakwatira ku gavumenti okukolera awamu katubeere tulina abantu 3-5 ebitongo 3-5 naye nga buli omu akola bibye so nga ekifo nga kino bwe kibeerawo kituyamba okuba nga tukolera awamu ne gavumenti mu kifo ekimu. Okusinziira ku atwala eddwaliro li Mubende Regional Referral Hospital Dr. Emmanuel Paul agamba nti basoomozebwa nnyo mu biseera by'ekirwadde ky'Ebola olw'obutaba na kifunga kino ekyaviirako n'abamu ku basawo okufa. Kano olina okulaba abantu basobola okufa mu ngeri ya bulijjo oba nga basobola okulwala mu ngeri ya bulijjo wabawo alert gye baweereza through VHT n'abuli health facility eri okumpi oba ne bayita ennamba eyawano kirina wano ku Emergency Operations Center. Wagamba lisha tulagi tutategedde wa charger. Tuwesanga District Health Office ebekimanyiko, Village Health Committees ne Village Health Teams wazitegeddeko na other community health workers abalimu. Mu kutongoza ekifo kino abakulira abakozi mu district 8 ba RDC ne ba Ssentebe bayitiddwa ne basaawo enkolagana okusobola okutwala ekifo kino mu maaso. Muleke kutuule eyo ng'olina obulwadde bw'olengedde obutali bwa bulijjo ne bubeera bwa bulijjo omusujja bwe guyitirira manya nti no omusujja ebiseera ebisinga kabeera kabonero kamu ku bubonero obw'endwadde zino ezisinga obungi naddala nga korona bwe twamulaba nti omusujja kaali kabonero oba obulwadde nga bubayitiriddeko balipootinge mangu ekirungi nti sisitimu gye tuyina eyina ba VHT buli kyalo kiriko Village Health Team eziriko kakati abantu abo bagendayo bo babeera bababuulira ekyo tusaba gavumenti spensoninga ne laboratory kubenga tusobola n'okukeberera samples wano. Sang Hoon, Senior Advisor and Healthy Program Specialist okuva mu Coffield Korea Foundation for Internal Health Care agamba bakusigala nga bakolagana ne Uganda okwenganga ebirwadde ebikambwe. 2017 Coffee has partnered with the Ugandan counterpart, Ministry of Health, to support several key projects focusing on emergency medical services, cancer screening, infectious disease control. Biankwanga Francis, Salt TV, Omunyo.